Olukiiko oluvuga ekibuga ky'Empigi lujja obwesige mu Kkansala Jamiru Kisule yabadde minisita w'ebyobulimi n'obulunzi ku kakiiko akafuzi nga bamulanga okusiiwuka empisa n'avuma Kkansala munne Hajjati Mariam Nakibuka ng'ono yaliko mmeeya w'Empigi Embizzi. Misconduct as witnessed in defamatory incidents to a honorable member era olulimi olwakozesa yavuma officially namwattacking. Olukiiko olubaddemu ebbugumu lukubiriziddwa Sipiika Joseph Kabale ng'ono asanze akaseera akazibu abakiise bamutabukidde nga balumiriza okulaga kyekubira ng'agezaako okuvuyisa okwemulugunya era abakiise ne beekandagane balufulumamu nga bagamba nti amateeka abadde agavunula kifuula nenge nga bamulumiriza okwekuba ne Mmeeya Kisule asigale kakiiko akafuzi. Atandise n'okukuba obukubi n'akusanga lwaki togenze mu filimu, lwaki togenze ku mulimu, n'atandika n'okukuba MP olw'okuba memba wa executive. So n'olw'ensonga eyo fetugamba tukyasobola kutambula naye nga memba wa executive atumazeemu ekitiibwa kyaffe nga Mpigi tawuni kaaso. Kiraba nti ono agobeddwa minisita nti kubanga teyasoma naye ng'ate alina omusobozi w'okukola. Tekitegeeza nti omuntu bw'aba teyasoma titasobola kukola. Musajja mukozi era asobodde okukola ebintu bingi. Emberenge egaza abakiise bwe batabuse ne bawanyisiganya ebisongovu nga balangira Sipiika okuba n'oludda nga basabye Tawuni Clerk Matia Bwanika okuyambako kansonga vunula etteeka section ey'26 erirambika okujjamu obwesige mmemba w'akakiiko akafuzi. Bwanika asabye eddakiika 5 yeebuze ku bannabakugu mu mateeka era wano kansi emuwaddemu akaseera okutuusa bwazzeemu era n'avunula etteeka nga Kisule alina okwewozaako n'oluvannyuma kansi eteese kwewozaako kwe ate bakuba akalulu bagibwamu obwesige oba nedda. Mmeeya w'Empigi Charles Lukubo kyasankwa agezezzaako okulemesa abakiise okujja mu minisita w'obwesige omulundi ogw'okubiri kyokka n'alemwa. A top official, a member of executive, and you fail to analyze such an issue. Era bwenoogaa nti awo omuntu wange oyo muntu wange. That's totally wrong. Waliwo enkola systematic way abantu bayige neeyisa gye balina okuyisaamu ba. Ne otherwise tuli wano Kkansala Kisule yeewozezzaako kyokka abakiise ne batasiima neewozaako ye era ne bagenda mu maaso ne bakuba akalulu. Akalulu kagenze okuggwa nga abakiise 12 bawagira eky'okumuggyamu obwesige ate nga 9 bakiwakanyiza era Sipiika n'alangirira nga Jamiru Kisule bagiddwamu obwesige era nga takkirizibwa kutuula kakiiko akafuzi akakulembera ekibuga ky'Empigi. Okunjiggyamu obwesige tigiriiwo n'ebyabufuzi kati bw'oddiraba abaana abo makumbi talina mulimu. Mpembeza adeyisa bubi nnyo, avuma, akuba abaana buli kikulwa kyonna ng'akikola. Kati balowooza Jamiru emamba singako, balowooza nti ssente nzijja mu kkanso. Nze ndi mulimi, ndi mulunzi. Mugonza Andrew yakusakidde gwino ku Obwesige TV. Wakatonda n'ensi ya